mwabale kwe kuumira kumukuto kwegana ni lifestyle anzise gaba murishidi kati embozi lero esinzo sani kile mikutu migata bantu yyo mchala Faridah Nakazibwe ononono yavuddeyo nalaga bifananyi by'omwana we mumbera bwetyo buli muntu asobodde okubeera nga kino akiwaako endowooza ye waliwo abakisanyukidde ate waliwo abakirabye nga si kirungi kale mumbera bwetyo omu kubageze maso n'okubeera nga bakomentinga kwene embeera ye maama Phina ayabadde ku live ne Kabata nabake ensonga zaayogera kwekyo nga woowulira omuntu asobola okuluga katugeze kati Faridah Nakazibwe yalaze omwana we kukabera njeri omuntu asobola okuluga omwana wa Faridah Nakazibwe oyo n'asolowalira ddala n'asolowalira ddala n'akongobala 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 n'akwamu n'akwamu n'akongobala n'akolaki ekigira si bintu byakulaga baana ku mitimbagano bakazi basajja nga baana bantu bakola kugambe si kirungi buli kintu kyonna ekirungi si kirungi kirangirira ekintu kyonna ekirungi goba abantu bameka bolayo abazzi balangirira nafunye kino nafunye kino nga baagwa bonna baagwa sendi kino ndi mukaga ndi kino ndi kino mpande kundi benzi muwadde kino nga baagwa abantu baluza abaana b'abantu abantu basiramiza abaana b'abantu kale eyo ye comment ya mama Phina ku nsonga ya Faridah Nakazibwe okulaga omwana we naye aze kyennyinza okwogera ku eyo ensonga nti abantu ab'emitima emibi bangi ate sirowooza nti no Faridah omuntu aba wakwagala mukola kikyamu oba ng'akikola mwana we nti ze babimukolanga ku mirimu eyo gy'abadde akolera akina TV akina kubeera wa abantu baluga kitegeeza nti nno ekimuyambyeko okubeera ng'akyali mulamu nga tannafuna na kizibu kyonna era kijja musaasira kisigale nga kimuyamba kuba ensi tutambulira mu bantu ababi bangi akyakubiri era omuntu eyandibadde aloga oba akola ekikyamu omwana wa Faridah yali asobola okukimukola newankubadde tannaba kuzaalibwa lwa nsonga nti amannya ga Faridah n'ebifananyi ababirina yes nsuubira nti bw'oba oyina olubuto ng'omuntu ayagala kuloga era asobola n'okulogera ku olwo olubuto eitha ne luvaamu oba ne wabeerawo ekikyamu ekituukawo kubanga ekifananyi kyo aba akirina ate n'amannya abeera agalina kale ebintu ebisinga nayekangatteko ngambe nti omutonzi ya salawo kubanga bannange omuntu tunatya abalabe paka ddi kubanga gw'obanga n'ogamba n'okugamba sijja kulaga mwana wange olw'okuba omuntu bw'ati ne bw'ati ne bw'ati ayinza okunkola ekikyamu omuntu oba tolina ky'omukoze era kola ekikyamu kati bw'otunuulira Faridah Nakazibwe oleda ayina abaana babiri era katonda amusaasidde hane basobola okubeera nga bakula era kyemmanyi baakulya mu society abantu gye babalabira buli lunaku baserebu n'abantu mu ggwanga bazaala abaana mu kuzaala bana abaana era ensi yonna ojja giraba oba ozadde omwana ku kyalo baveeyo bonna bonna bajje bagambe mwana ki mwana ki amusitudde aleese ebikyamu aleese ebiki n'ebirala kale ffenna tukulira ku kisa kya Katonda by'oba osobodde okuziyiza oziyiza naye ate ffenna tuzaala baana kutuwa ssanyu bwe yabanga Faridah kye yakoze okuteeka omwana ku social media yiki ekimuwa essanyu ate lwaki taba na ddembe lyenga omuntu n'atya omulogo omulogo n'oba tolina ky'omukoze era asobola okubaako kyakkola kati mwene embeera omuntu aba ayagala okukola ekintu ku mwana wa Faridah kitegeeza aba takikoze mwana wabula aba kikoze okulumya nnyina abaffe nnyina ye nga ye olowooza ye ki ekimukuumidde okubeera ng'agenda bugenzi maaso abalogo tebaliiyo era ne babaako ne bye bamusindikira babaako ne bye bamuweereza so mu mbeera bw'etyo nze ndowooza nti mama Phina ensonga gye yayogeddeko ntuufu era muwagira kikumi ku kikumi naye bannange
nafa abantu abalogo banatubuzaako emirembe pakadde kuba teri mulimu gutalimu babi teri muntu ayinza kwagaliza ngofunye ekirungi oba kitadde mu nkukutu oba kikoze otya era ye still asigala aweleza byaweleza naye amakulu ga byonna tuba tulina okwekuuma ne ati naffe ku nsi batuzaala era batutonda kuwulira ssanyu na kubeera bulungi kale mu mbeera bwetyo bantu bangi nnyo bye bakoze ebikyamu mu mbeera bwetyo nga maama Phina gye yayogeddeko naye ate tulabe baserebu bangi nnyo abaana baabwe ne bakula ne bafuuka ekyenjawulo mu ggwanga ate nga munnange ensi yonna yonna ekuze ebamanyi kati for example ujja tunulira omwana nga baby Gloria kuva myaka ginene emito mwana kugamba fananyi mwali abo bakampala owa Bobi Wine era babateekanga ku social media abaana ba bebe kulu nabo ndowooza kati abamu mubamanyi kati mu mbeera bwetu kitegeeza nti omutonzi waffe yasalawo mu buli mbeera eddogo jjo gyeriri era abalikola gye bali nene Katonda yasalawo yamanyi ekinaabeerawo leero kinaabeerawo n'enkya neruli kati omuntu agaane okuteeka akafaananyi k'omwana ku social media olw'omulogo kale ne Faridah si kyemmanyi mugezigezi mu nsonga ezimu buli kimu kyakola alina okuba nga akikola asoose kubala maama Phina kyayogedde kituufu naye bannange n'abantu ab'emitima emibi bwe tunaabatya tunaakomawa kale byebyo nze Ssegawa Mureshiti nyongera okubajjukiza mwenna ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers pressure sukaali kosa naawe ayagala okusala mu sayizi oba omugejjo nga gukusumbuwa osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2 oyina amannyo okulamulimu kulimu gagenda galiibwa ebiwuka nkubuulira eddagala linene lya abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wenyini w'oli bulijja okubanga likutuukirako ddala abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 8 5 2 eddagala linene lisobole okubanga likutuukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobole okubanga oli mu bulamu obulungi ssente ekula mulamu tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero nze Ssegawa Mureshiti mbaniriza okujja okujjanjabibwa.